Atati checho. Chikula watu la ba chirimu. Kula watu chirabe. Leka. It is the final channel B in the know ngabuli Joe. Uganda eberamu amawulira genja ulo nyongera kujukiza anta mayo kanuka kutusi wako Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu ba real estate gwe naye agalo kula akula nango mufirika Home Connect ya joku yamba ono tuka kubumbere yo kwagalo kuberanga nawo funa ko obera kituinzo kuita real estate anyway Uganda jirabe duka onako olwalero social media ekedde kuchitereke oba chite chitereke treasure hunt oba ebintu ebyo ekedde kuchitereke okuva mu River Nile obutambi muze mu bulabanga butambula ku social media zenja olo ndi abejinja balina kibazudde era mu butuufu babadde bakizudde olw'ensonga ekintu kino kiringa ono olaba firimu ezo zi Titanic ibyani ebyo ebityo ogubokisi gwe bateekamu ebintu ku shipu gyenyinza okuyita ensawo y'oku shipu nga yagwa mazzi Atati checho. Chikula watu la ba chirimu. Kula watu chirabe. Leka. Atati checho. Chikula watu la ba chirimu. Kula watu chirabe. Leka. Wow!
simanyi wachi chitute miaka minji nyo na ye bato treasure hunt webera abejinja ne baberanga bagudde ku box eyo era ne batandika okuberanga babala kiche kirimu tunajja yochi ani agenda okufuna ko we batyo box bagitutte na ku boda boda era entambula ye Uganda ne bagitwale omusazi omusazi nagezaako okusala ne bigana ne bajongerayo na eranga bana Uganda we baba tebakola ki tebapo wa game mu biseera bino ebya bomu ezitulika owulira amawulire bomu yakubya abaana abagula scrap abasajja abalemedde ku boxi paka ebagisaze boxi okugisala ne ngamba naye Uganda girabe dduka ng'ekyobugagga ekirimu ekituyagiza abasajja abakulu ejjinja yonna mubadde mu bia gwenda byenge chupa za Nile Special simanyi oba mukozi wa Nile yasuddeyo obe kimotoka cha Nile kyakya osudde ekitereke mu box mu munyanja oba oli abadabba Nile sinabitegera bulungi naye nge kitufu ekiriwo ndi ekibox ekyo togamba tina abasajja bakulidde ko zaabu abadde basubira mu zaabu abadde basubira mu ki abadde basubira mu biwandiko kubebe box bibera mu gold biwandiko ebintu ebiti ebyedda mapu bano basanze mu bia mu Uganda ne nkakasa ne ngamba ya proud to be African. Nana wade kale nani rozi zanto pa waini. Kwa waini jako mokuru hao, jako mobuka. Na yona wade bia na yon special. Simanyo waka wade karango. Simanyo wana ile na karango kekula na enze kwada mauli le kwa mbade mumbuza. Obo video buzunga ku social media. Awe jinja bazu dechi. Ni musanyo fokute gezante. Awe jinja bazu de box. Yo inzo kuhita eyoku meri. Na yenga teri mchi avogaga nyo. Erimu now special kisobola okuba ekyobugagga kuba abantu abamu basanyuse sirabye waawedde mu maanyi kubanze ogula eboxi n'ensanga mu byakulya nga mbadde ensubira kirala nyinza okugwamu amaanyi naye sirabye awedde mu maanyi kirabika kyebasanzeemu kyabadde basuubira kayinza oba akalango kayinza obutaba kalango gwali ku final channel osobola okumbuulira ggwe ki ky'olowooza era ddala kibadde ki anyway katweyongereyo olunaku olwajjo nabagamba emabega kawo ntino jeja ichuli agenda kuletebwa mu court oluvannyuma lw'obutambi buli obwazunganga yekalakasa agamba government enoonya basiraamu era bwatyo jeja ichuli yaletedwa mu court olunaku olwajjo ne jeja ichuli bannaki simanyo bakano kakodyo kaba NRM ndi obulwadde butaasa jeja ichuli yaweredwa bail wadata abamubagamba wadde yafunye bail omaje Uganda emisanga egimu tegikyaliko bail emisanga egimu tekukyali bail mulabye Muhammad Segirinya ne Alan Sewanyana bo bajja eva baba balwadde naye tebaweebwa bail kubanga President Museveni ayagala kujjawo bail ku misanga egimu gyebagamba egyobwannaggomola ate nga neyisima gwe yakoze kyoyinza okuyita verbal terrorism kye yakoze nago musango gwa naggomola teyandifunye bail wadde ate kuwona omulamuzi yamuwadde bail naye ati bagamba ne bamutwala ekitali manyi ba alani baba wako beiro ate baba furuma drone ne balya kate tumanyi jeja ichuli jali na yembu teyabadde bulungi kye kya muwese za beiro ano ne buliza ne mu Uganda ndoza mulimu ebyana na agana waliwo statement yezimu okusinzira ku kala ye kibina mwoli ngazo wo zikolo inzo obutasimatuka ngaka sayisi mabye yayogera abakubanga siwa yero singane wano tetuliwo mu bya court. Singa tetuliwo abakubanga wakala kangambe kala chua no mu Uganda jibata inzo kuminkiriza nyo abakubanga isima wakala red NUP wandi impuliride na yesebo isima mulwadde bwati ngamba kati gumu na Uganda manyakala chie yoko ambala na mbisera chi manyakala chie yoko ambala na mbisera chi kala endala red, blue, green. Tezitera nyo kufuna chansi inga kala yero jefuna wano mu Uganda. Zekaka sabine bigambo isima bya yogera. Biba kuwe ranga biafu butuka mubantu aba red. Ho! Senga siruto rwaduroni. Sengoro siruto. Na hea isima. Vijanjaro abirisa mpiso. Banje bafudeo ni bagambo musajja yeto onze. Jabade tamanyi chakola. Na atera ni bagamba anti munai. Obutamanya chokola. Tichikujako musango. Obutamanya chokola. Tichikujako musango. Ero kwetu onda tichitegeza anti osonyiibwa.
basobola okusonywa naye ne bakubonerezaamu naye nga weetonze naye ndowooza ye sima yalonda bulungi kale emulabiridde kala yeyinza okuba nga yekyamukuumidde ebweru aba ali bweru kuba kati ebintu byafuuse bizibu nnyo okumanya naye nga ekikola kye yakola kyali kisiga obukyayi kyali kikuma bantu omuliro kyali kyawulayawula mu mawanga kyali kibi nnyo kyali kibi nnyo era simanyi oba isima akyasobola okulinnya ku nnyonyi n'agendako mu European Union oba America kubanga ekyo bakiyita verbotelarism kitegeeza omuntu oyo aba mutujju ne waba yeetonze osigala olina by'otasobola kufuna naye awo jjajja ekyuli waali kale mu kweyongerayo Shiba Kalungi yavuddeyo n'agamba nti sinti nno buli lunaku omuntu alina okubeera n'omusajja n'agamba bo we baakulira tewaali musajja mu famire naye ebintu byatambula. Shiba Kalungi simanyi basajja kye baakola Shiba Kalungi. Abasajja baamukola ki? Mwana muwala tayagala basajja kyokka bamaneja be basajja. Singa alina maneja omukazi twandigambye nti munnaye maneja we musajja jefukiyo. Shiba obukyayi bw'alina ku bakazi bino no bijjidde abaana ennaku zino bakuba emikolo ne bagamba nti namukadde w'ekkanisa Shiba gwoguwo guliyo ddi abagamba yali pulawudi nakyeyombekedde kino kize oluvannyuma lwa Gabi okukola naye omukolo barweyipi barwema muze mugiraba kwegamba Shiba ye muwala asigadde awo akuliridde w'anaaba tannafuna luyange mu mutwe tajja kukola mukolo naye ndowooza obufumbo simanyi bufumbo ndowooza si bwa buli omu buli muntu alina okusalawo nsobola okubeeraawo nga ye kariraye ya music omanyi waliwo bwe bayita ba career women yooyo beba bakyala ng'afa nnyo ku mulimu gwe okusinga ekintu ekirala kyonna akati Shiba weesanga obufumbo busobola okumulemesa okuyimba so n'asalawo asooka abuwa obudde amalirize kiri naye ndowooza tewali gwalumya okujjako oba olina essuubi nti oyagala Shiba naye kati nganzi oba mufumbo oba si mufumbo tewali sirina kyenkosebwa tewali kyenkosebwamu wadde simanyi waki ba social media inirozi and outrozi bakiremeddeko nnyo kumwenaani ayagala okuwasa Shiba osobola okuwandiikawo awo DJ Famous ki ekiriwo nkubuuzaako Rina Case nkubuuzizaako Penny nkubuuzizaako ani awo omulala gwe mbuuzaako awo Olivia Nanyange nkubuuzizaako Proscovia Ode UK wankyayira bwerere munnaye sikyakulaba Aisha Prosi wakoma we Uganda tokyalina free wifi tokyalaba ani awo Angel yambuuzizaako awo Montana e Dubai nkubuuzizaako nnyo ntera okulaba wadde naawe simanyi waki wankyawe ennaku zino tokyateekako komenti bulungi Montana e Dubai kutumiddeko anyway nze Shiba sirina buzibu bwonna mawulire amalala nga tweyongerayo pia pounds twende tupate kyo tugendako oluvannyuma okubeera nti mwana muwala ono pia pounds amaliriza emisomo gye bamutikidde ku International University of East Africa ekansanga naye atikiddwa ndowooza ebirungi bijjawo ebityo guno omwaka gwennyini kwafunye hiiti guno omwaka gwennyini bamutikidde ndowooza tewali buzibu awo anyway katweyongereyo Nakawere Rema Namakula omulundi ogusoose ka video kakoze kakano ndowooza kankakutereko kalabe ng'alaga nti nno bannaaye Mama Lia akoze ka video okulaga nti nno ekintu mwali nnyo ate awo zali n'avaayo n'amugamba bannaaye mulampola ebiiso temusobya omwana muyinza omuzzaako ne mumusobya amangu ago nabo bezeemukka awo boosi redi naye akibaddemu anyway sijja ssuka wano olunaku olwaleero nyongera bwongezi kujjukiza nti namawulire gano gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafuluba real estate wano mu Uganda era kubiriza nti nno apu eyo giraba gye baateekako QR code tunuzaamu essimu yo obenga osobofuna details ez'enjawulo ezikwata ku Home Connect Properties Uganda Limited ettaka lyabwe lyonna lyabyapa era osobola basanga Kampala Road Mabirizi level 7 ne nansana ku masitowa Opportunity Bank Building Level 2 ojosanga Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu ba real estate. This is the final channel. Be in the know. I sign out.